kitegeeza ki ne baŋŋamba kitegeeza nantabuulirirwa tetusobola kubeera pulezidenti gatteko tusiibule musajja agire ki abange kyanda tiimu gyetuse nayo olwaleero tiimu eno yenfuusi bogende ku kabebi kange maama Delphin Nansamba nga ye kansala waffe asookerwako oba tomulabye Nansamba ayinnya wano bakiri abantu bakulabe olw'okuba Nansamba ono wangabi naye fuuti yagabana ng'esaati kyange yango kansala waffe njagala okubanjulira omusawo akutewa musawo mponya watyo musawo mponya ali wano Masembe njagala okubanjulira Esther Kittu nakitende entalo bweziti nagoba abachina mu ntobazi nakuba olutalo wano oluguudo ne lukolwa nayenakuleetera kitende gasanyula ombaka omukyala gwe tuleese gaadi ya National Unity Platform naye atutuukako bbanga ttono nnyo okugenda kubeera naye njagala okubanjulira mmeeya w'ekibuga ky'Ensanja Ddako Mathias Mulumba Walukagga olwaleero ennyimba zonna z'abadde ayimbira ssente awalala banazituweeredde ku bwereere temusasula njagala okubanjulira Matiya Lwanga Bwanika ssentebe wa disitulikiti eno aliko ataddako njagala okubanjulira omubaka owammwe ow'ensonga Meja Lubega nange ente ezo muziwe ekkubo zisobole okugenda zisigaze emirembe ebibuuzo byengenda okuddamu si bingi ate byangu bisobola endowooza n'abamugongo nga batunatera okutuukawo banjulire kansala Arnold Kabokoza jajjange ow'Engonge ebibuuzo weebiri bitono babadde baŋŋamba abawagizi b'omuyaaye bwe bajja wano babagamba Sseggona aluddeko ebisanja bibiri bingi nnyo mubagambe batuggyeko akajanja sinaba na kutandika abo abasajja bajjajja Yoweri Tibuhabubu ababagamba ebyo Tibuhabubu abamunoonyeza kisanja kya 8 naye bagamba akozeeko ebibiri nduddewo nnyo abawagira omubaka omukyala Ssekinde ekisanja asaba kya 5 ti naye nze nduddewo nnyo ate ng'ekikulu kyakola kyakukola kalowoozi naye ate olwonzi ateesezza ebisanja bibiri nansambisa 2 ate n'enteeba omukwano gwenjagala okusabamu Betty Eso Naruyima ayingire wano ayimirire mumulabe yenekwata waggulu eno nayimirira buyimirizi wano obuwanvu obwali obwange yabutwala ndowooza mulabye fuuti zange ezimu yazitwala ono ava bussi era walamu ddala akigamba bubiri bino namaze ebisajja ebibiri byendowooza nti nakatandika abasajja bano beesomye okutemako ensingo zaffe buli awali omwana wammwe ateesa obulungi era ategeera kyakola bannaffe abo kyebakola nga bayiwawo ssente kyebakola nga bakutula ensingo bakugamba Sseggona aluddewo nnyo olwaba bategeeza kwanga ebisanja 3 agende
ebiri agende Nambooze ebisatu agende mwe bagenda balekerana tebuli awali akataala kamwakaaka ne kakoleza omulala ne kasigala nga kaaka baagala okazikiza. Omweyogereze takusuuza kayanziko nze ebyokuteesa mbimanyi era byensinga okutegeera. Waliwo nagundi simanyi banankani ono mpuliramu naye abeereyo ng'atakula muwulira mu bigere mu sokisi zange ng'atabangula okubanga agenda abakiikirira okusirika tasobola kwogera bigambo 10 mu basajja 20 mu Luganda abagamba nti mu mulonda agenda abakiikirire mu babaka 5,000 abateesa mu Luzungu. Nze nno mbagamba bwenti buli muntu owaako munne ekitiibwa ku kintu kyakusinga Manankani ku by'okusirika nsinga era bwe tunaatuuka okulonda abatukiikirira mu lusirika batakanja kuwaaka naye mu by'okuteesa nzikiriza nti naye ajja kukampa. Nze ebyo by'oŋŋambye eby'eggwanga lye si bikulu gyendi naye n'abasoga baba baagala omuntu atukiikirira ng'ava waabwe batuwa asinga obugezi naye lwaki batusindikira ddanga basembayo okubeera okubitegeera. Muntegedde bulungi. Ekyokusatu nze simanyi byakulimba alimbalimba abantu bwe yabasuubiza obukoko 10 buli maka bwatuuka bwe yabasuubiza ebitabo buli mwana asoma byatuuka lwaki batubuzaabuza. Abanaalonda mu pulezidenti wange Robert Kyagulanyi Ssentamu naye bataka mulowooza nti Kyagulanyi Ssentamu teyeetaaga atonejje n'abitegeera ate nga we yeesigika. Waliwo ayinza okukola omulimu ogwo okusinga eyamujja mu Arua mu Barracks. Waliwo ayinza okukola ebyo okusinga eyamujja eggulu mu Barracks. Waliwo ayinza okukola ebyo okusinga eyanunula ekibiina kya Nuupu nga tibuhabu bwakitwala. Kubategeeza Museveni yatandise okubaga petition ey'okutwala mu kkooti mbu asobole okugyayo Kyagulanyi nga muwangudde. Ku bintu omusango gwa Kyagulanyi Museveni gwagenda okumuwaabira ngenda kuwoleza bwereere. Abesa temujja kuggwanga sibuuzizza Museveni bibuuzo mwetaaga mu kaguli kubasuubiza nti ku lunaku olwo mugenda kulaba ku mpeke Museveni gwawangaalidde era mulabula Museveni kamutande nkawe tugenda omuwangula ateekeyo petitioni nti awaabira Kyagulanyi Ssentamu ekibiina kya National Unity Platform olwo agenda kutegeera kye bayita obwongo bw'omwana wo. Malirize ne kino Museveni mu bujoozi bwe akole ebintu ebirala byonna naye tajja tuteeka ku maviivi. Tuli baana b'abataka tetuyinza kukkiriza nti buhabulwa tuteeka ku maviivi gaffe tufukamire ng'atujooga. Njagayirira nga nammwe bwe mwantuma ne muŋŋamba nti sikkiriza obusentesente bwa Museveni nammwe bwe baleeta obusente Museveni bwaweereza ng'abuyisizza mu Manankani obulye mu baweereza naye temulondanga basembayo okubitegeera mulonda asinga okubitegeera. Mukkirize mawoma ku mukyala Betty Ethel Nalwima ababuuseeko tusobole okweyongerayo kubanga n'obwenkya buli wala. Gye muli mikwano people power NUP everywhere tweyanziza mikwano basebo ne banyabo erinnya Betty Ethel Nalwima nga nzize okubanga nyweza ekintu tubenga tugenda mu parliament ne mwannyinaze ono looya w'ekibiina kya Nuupu ate asigadde nga awanise umbrella waggulu. Tubasaba bannange Nalwima essaawa eno ze vice chairperson wa Wakiso oyinza okuba nga otula buli kaseera ne Honorable Matyaranga Bwanika nga tutawane ne mwannyinaze ne muganda wange Nakitende ku bintu eby'enjawulo. Bannange tubasaba nga bwe mulaba nti tuzze tunule ennyanja tusigale nga ffe bannansi yaayo nga tebatugobagoba eri gyenva ebusi bakyasobola kuvuba byennyanja bulungi bebagobye ku nnyanja yaffe eya Uganda.
paalamenti tunyweze omwana ono Kyagulanyi nga ye pulezidenti tusigale nga bannayuganda tweyagala akabonero kambuleera naye mwebale tulaga buwagizi mwebale kunyweza tunyweze ekintu nabiimambije zize bannawakizo batambuleko amaziga ago buli kaseera agabaddewo ogw'omuwatwa nagwo tugugjewo olwokuba akadde kagenze mbasaba tunyweze ekyo tutambule Nalwima Betty omubaka omukyalo owa Wakiso Mukama ababeere